On ladies and gentlemen, tubaniriza ku mukutu gwaffe guno ogwa Aral Media. Kubanga tuna subscribing, munange subscribing, kubanga tulina bingi byetugenda okubaleetera. Era tukusaba otufollowing ne ku Facebook page zaffe, ku TikTok, ne ku Twitter, social media, ku Instagram, social media zonna tukozesa Aral Media. Bila nga ogendayo notusubscribing, notusupporting, notufollowing, no liking of yonna byetukola byetuteekayo kyetukusaba ekyo kimutyoka. Nabagamba ngenda kuba nga mbaleetera abayimbi ab'enjawulo luli nabaleetera wano omuyimbi omulaggala mwamulabako nakaunsitingako wano abayimbi bannayuganda babiri. So ngenda kuba nga mbaleetera abayimbi kati ku luno mbaleetedde international. Ono muyimbi mubadde mumumbuuza bantu bangi bambuuza muyimbi oyo lwaki tomutuleetera lwaki kati ku luno tumuyina mu studio zaffe wano era agenda kweyanjula tubuulire ne project zayinawo ddi we yatandika okuyimba erinawo nyimba ki na buli kimu kyonna ekimukwatako insha Allah tukwaniriza stable ku studio za Aral Media. Nsiimye nnyo olwalaali okunkyazaako mu studio zino. Kakati amannya amatuufu gwani? Amannya essaawa zino nja kukulembeza amannya aga bizinesi. Mbanirizaako nange omukutu guno bannayuganda bwenna gye muli n'ensi yonna okutwaliza wamu kubanga omuntu ne bw'oyogera ku olulimi lumu essaawa zino omuntu asobola oddukuna mu lulimi lwonna lwaba akola ki lwaba ategeera obulungi. Amannya nze His Excellency the first ambassador of UPE in Uganda aka boyfriend w'abakadama. Lindako. The first ambassador of UPE. Otegeza ati mu Uganda. Obuvunaanyizibwa obwo nabwo nzize mbeera mu pulojekiti ez'enjawulo. By His Excellency tumanyi babiri e Uganda. Principal ne Tata Muhoozi. Nange neegaseeko. Kakati boyfriend w'abakadama otandikani yakutongoza abo nno bantongoleza mu nnyonyi twali mu flight netukwatagana flight esobola gyerabira FZ 651 my best flight. Abaana ne bagamba nti bwe tukuwadde gwe boyfriend w'abakadama nze boyfriend w'abakadama. Amannya ago gagenda gajja mu nsi naye mu maaso awo nja bannyonnyola bakadama be baani. Tujja kuba tumanyi bakadama be bantu ba bulijjo. Omuntu buli lw'oba olinnyeeko ennyonyi bintu bingi nnyo ebikyuka mu bulamu bwo. Naye lwakuba ateyo omuntu ekibadde kikyamulemi kukkiriza nti omuntu yakyuka byonna yafuuka ebintu byonna byonna byetuwulira wano ku nsi n'asigala ng'akyogerako bwogezi mwene mwogera nti agundi yafuuka kino bano betulaba bekola obusolosolo ku TikTok oko tebakola mwobwo bwe muyitanga obusolosolo naye kati oyo aba muntu wanjawulo nnyo aba akyuse era okufuna abiriti eyo okugamba nti kayimiriremu mu maaso ga kamera akole kyaba akoze asobole okukuuma abalala nga basanyufu bonna wonna gye babeera bali kibeera kintu ky'amaanyi nnyo. Kakati mwami Anne Fields International boyfriend w'abakadama His Excellency ambassador of UPE in Uganda amannya g'amaanyi gakulinga aga Idi Amin Dada the conqueror of the British Empire. Oli musajja muyimbi? Yes sir. Era janeyo oba olugendo olw'okuyimba olwo lwatandika ddi era kati lutuuseewa? Olugendo lw'okuyimba ndowooza terukoma naye kati lwatandika ddi era ssaawa zino oli otuuseewa? Olugendo lw'okuyimba twalutaana lutandikira ddala okuva eri gye bantikira obwambasada obwa UPE
nga nkyali mu ssomero najja nga nnyimba nga nkola emizannyo ng'omuyizi yenna bw'abeera mu ssomero babye byebimu ebisinga otukuumira muki essomero n'osoma nga bw'okola ki nga bw'okula walimu sikulu kwaya ezo sikulu kwaya sikulu ttiimu ndi omuntu ali multiple talented person n'akapiira okasambira ddala n'akapiira nkasambira ddala nkategeerera ddala bulungi naye kati wano bwenzize ne ngamba kati yesaawa neeyimiriremu nga nze omuntu era ne mbafulumiza oluyimba kati essaawa zino ndi official muyimbi oba ekikakasa obuyimbi kasito ogenda mu studio n'okola oluyimba n'olufulumya ne lujja mu mayengo g'ensaba ne batandika oddufuna oba ofuuse muyimbi kitegeeza ennyimba zino obadde tonafulumya obadde oziwandiika tonafulumya kati lwogenze mu studio ofulumizaayo okukomeka essaawa zino nga bwetwogerera wano luno olwa lwenafulumizaawo olumu bwe lukyaliwo naye nga n'endala nyingi zikola ki ziri mu pipeline kuba seetaaga kumpandikira nze bwennyini ndi muwandiisi era nsobola n'owandikira abalala owandiika era nenfulumya yes badde maye ogenda wa nesenure n'ogolayo ate nze nagambye ndi multiple talented person byonna mbyekolera kati oluyimba luno obona atuwamu akapera oluyimba lwa taito bagiyita oluyimba nalutuma tuli bakazi nalutuma tuli bakazi luyimba lwa tabu era omuntu yenna owulugize nze naluwuliddeko naluwuliddeko oluyimba lwamaanyi producer wange agenda kuluteekayo wali bwanaaba ngaakola edit agenda luteerayo abantu katono nnyo bawulirize egundi eyo onatuwamuko kapeera katono nakyo kina ko mbeera nako buli ssaawa yonna kapeera wekabeera keetagisiza ate ndi muyimbi kati bangamba okuyimba ate nemwe mba nyimba ki ensonga y'oluyimba olwo era tugenda lwengenda okusooka okusomesezaako abantu kuba luyimba lukwatagana nnyo ku byensomesa nina n'ekifaananyi kye nayambadde omaye bw'oba weewaddeyo okukolera abantu oluusi ofuuka ebintu ebirala ki bingi kati nalutumye tuli bakazi nga nyambadde ekiti nga nzize ku sayidi yaki yabakazi oyambadde karakita yabakazi karakita yabakazi kitegeeza oluyimba luno lukwata ku bakyala lukwata ku bakyala naye nga bwe kiri nti ensonga z'abakyala tetusobola zigobamu baami so oluyimba lwaffe ffenna kubanga oluyimba lwatuli bakazi waliwo abadde beebuuza ate tuli bakazi abaami beebuuza ate otufuula otya bakazi nedda eyo taito just taito tekisoboka nti ate abasajja basobola okubeera bakazi naye eyo taito nga bw'onoowulirayo nange era nzize mpulira waliwo omusajja gwe nasanga nga yerumaama naye nga si maama nga musajja naye libeera linnya lye kati n'oluyimba taito erinnya lyalyo tuli bakazi tuli bakazi tuli bakazi naye nga olwo oluyimba mbakakasa lwe luyimba olwasooka okukolebwa nsi kuno olwo luyimba lwe luyimba olwayaniriza Adamu luti ate kati bwe tuba tugenze wali eri nti mu second generation nti katonda yasooka n'atonda omusajja ng'amutonze yekka ne wabeerawo enkubaganya y'ebirowoozo wakati w'omusajja oba omusajja n'aba nga awulira teyeemala mu nsi kubeera yekka omukazi n'ajja kati ate omukazi bwe yajja Adamu ye yali yeebase yamusanga busanzi kati bwe tuwulira Adamu ne Eva ezo zo tutegere butegeezi nti zo zaali mumalayika kati ku nsi kuno bw'ofuuka malayika
eiza bakuyimbira oba gw'oyimba tadde mu by'omwoyo eyo eyo mu by'omwoyo kiyingirayo nnyo eyo kigeyo ekifaananyi njagala tusike kiri ekifaananyi eky'oluyimba lwenazze nalwo kiveeyo bulungi era nga njja kubalaga engeri gye nalukola ki gye nalufunamu n'engeri gye naluteekateekamu lwe luyimba olwangu ennyo akeekyewuunyisa naluwandiika mu luzungu naye ate nduyimba mu Luganda kyajja kitya tujja kubiraba mu maaso awo naluwandiika mu luzungu naye ndu nalina wendi kugambye nzize nga mpita mu bintu bingi nnyo bampa obuvunaanyizibwa kati nga obuvunaanyizibwa bannayuganda mwenna mubadde mumanyi nti eno ensonga ya UPE mugira babulabi ng'eri awo UPE afaggwawo naye engeri nze kati gye nzize nti ebintu bino nzize ntandike okubibayitirayitiramu UPE ojja kwesanga nga yeyo gye tuyita malayika ey'ebyenjigiriza malayika ey'ebyenjigiriza kakati projekiti oluyimba luno walukolera ongambye walukolera mu studio ki nalukolera mu studio eya Enobits emakindye Enobits emakindye producer mugundi bulungi buli munnayuganda amumanyi era nebwobanga ogenzeyo ensonga twazikwasaganya bulungi nnyo n'asobola okunkolera oluyimba olwo ne lubeera nga lwe luyimba lwange olusookedde ddala okubeera recorded kakati oyinayo projects endala oyinayo nyimba endala oledde ziri mu pipeline oba ziri mu studio kati ennyimba nyingi nze nga bwondaba waneeni minimamu bwe mba nga ngize nyinza okukola ennyimba bbiri buli lunaku nyinza okukola ennyimba bbiri buli lunaku singa mbeera nga ofasiritatingiddwa bulungi nnyo osuubira okukulumya oluyimba olulala osuubira okukulumya ddi kati nga bwe ntandise pulojekiti efunye akaliro egenda kutandika naye nga kyenjagala njasooka mbayiseewo mbakolere n'ekintu kyemutamanyi kyemugenda olaba ddala ekipya ngenda kubanga mbakolera malayika mu nsi ngenda kubakoba waliwo ekintu malayika gubeera mwoyo naye kati kino kyetusinga okumanya ennyo wabeerawo nga kyetumanyi gwe mwoyo nga guva mu mubiri nakugambye togendayo kitutonotonoyebisinga ebyomwoyo ebyo tibisobola saagala onteeka ebiwe mwoyo ebyo nabikola bukozi tunaabirabo naye ebyomwoyo ebyo tibisobola n'abalabi bafaawo nebimanyi basubscribe ba ebyomwoyo abasinga tebakola ki tebabisobola tudde mu bino ebya duniya bye tulimu kakati mukulu international and fields ambassador of UPE mu Uganda oluyimba olukola olina vidiyo yaalwo oba tukyali ku audio oba osuubira dde okufulumya vidiyo y'oluyimba olwo ebintu nja bikwasa mpolampola kubanga ekintu ekisinga ero n'oba n'ekindira eyingisiza ennyo okubanga nzija ye mutabani wa musiraamu omumanyi bumaalimwami bumaali kulu bumaali si mwangu ate bwokubanga olina kati nga bonsaba nange ng'okufaanana abantu abalala bonna nange ndi musajja muzadde ate bali abaana be basinga okwetaaga ennyo kyembeera ntegeseewo sobola kwefaako nnyo oba okukola ebyange ebyenjagala nga ate bonga sibakoze eki sibafuddeeko oli musajja saalongo obanga oli musajja saalongo nimusajja saalongo nimusajja saalongo n'ate
Nukati ya chumwa mibu mahali mbade ngeenda kubu za challenge ngomu yindi uinamu challenge zo singa nyemu mkuyimba dala kubia dala wasi uina challenge che zora banti kati zo singa nyemu sengaba yindi ya babera mubana abantu kubango kuyimbo lino kubango oliaso linga nyo ni kati abantu betubera mu eno wansi ayinza okulaba nga oli mu kulyaso linga ate ye natandika okumalamu amaanyi kati wekitakusanga ngaoli muntu agumidde mu mutima muli nti kyoba owulira muli kiba kyekyo olina okikola okiwa abantu weekanga olemeddwa infact kwekyo nze nkoze nnyo interviews z'abayimbi wano naye ebiseera ebisinga oluyimba bw'oluwulira wano mu rehearsal wano bw'oba toli muyimbi oluyimba olwo oyinza okuluzalawa ebiseera ebisinga nga terunagenda mu studio bw'oba toli muyimbi nga toli mu eyo ki kati ndowooza abantu bwe balabirawo ne bagamba atono ne bakuyisamu agengege bakuyisamu agengege ate nga nawe bomanyi abayimbi fe bannayuganda batandika tugamba ate oyo kino kiri kiki naye kati nga gwe omuntu bw'oba ng'omaze okuggumira osigala ku ekyo kyennyini ekituufu ky'oba okoze eki information oba okuyimba nga lwakuba nti eby'omwoyo obitya nnyo naye ate ng'emyoyo gyegisinga okwagala gyegisinga okuwoomerwa ennyimba naye eby'omwoyo fe twagambye tetukola tujja bifunira olunaku olulala ndowooza kwolwo nange nja kufuna omwoyo ogunanzigirako kimanyi nakowoola gwawa naye kati olina social handles kwe tusange ennyimba zo zino era omuntu bw'aba akwagala asobola okusangawo okufuna ennyimba ezo ennyimba zijja kuba zituulako ku platifoomu zonna bajja kuba nga banoonya Anesfield International naye bw'oba owandiika eryo erinnya Anesfield bw'omala liri HO NEY omubisi gw'enjuki hane oteekawo akagalani esimu buli muntu abeera alina smartphone bw'owandiika waliwo akagalani akajja nga kalimu omubisi kati okakoonamu n'okateeka n'okwongerezaako ku linnya then n'olyoka omalayo ne Fields International eri PHILLS then international oyinza oliwandiika mu bufunze INTL International ejja kuba onfuna bulungi nnyo wateekako akagalanike ssebo komubisi erinnya erisoose okubeerako omubisi ku YouTube oba ku mikutu gyonna emirala bingi bwenti erinnya we nasalawo designinga kati oluyimba luno oledi lwatuddeyo ku TikTok tujje tulukolemu challenge oluyimba gye luli era ba girlfriend bange bonna mbaniriza bakowole infact kowola ba girlfriend bange wenna bonna bakadaama muli bantu babeeyi nnyo era bw'oba ng'oli kadaama gy'oli yonna yonna weesuneko Katonda yakulonda mu bangi n'akusembeza era gw'oli mu kusaavinga bwakabaka bwa Katonda oluusi oyinza okuba nga gy'oli yonna sente ze bakuwa tezikumatiza naye gwe ebiseera ebisinga saavinga abantu bano naye akawunti ye eri eri ejja kuba nzijju n'ekirala kye njagala okwongerezaako bannayuganda kye balina okutegeera nti omuntu yenna kasitoofunanga omulimu nga togenda kukolera mu leeya ng'ogenda kukolera mu yunifoomu oba wanjawulo ate ekyo kizze kita oba wanjawulo bakadaama bakolera mu yunifoomuogize bakolera mu yunifoomu teriyo kadaama abeera atakolera mu yunifoomu kati bo abo abantu nabo balabika baaki bagamba abantu baabwe kale tujja kirabawo mu maaso
kuba n'oluyimba lwange era oluddako lwenzizaako ku olwo luno lwenasoose lugenda kuba nga lwogera ku yunifoomu era nalutuumye njagala yunifoomu njagala yunifoomu oluyimba olugenda okukola ki totuwemuka pira ako akayunifoomu tebajja kukabba ntuweeyo waakiri vaasi bbiri satu yunifoomu njagala yunifoomu yunifo njagala yunifoomu yunifo njagala yunifoomu yunifo twagala yunifoomu yunifo twagala yunifoomu yunifo beautiful mu yunifoomu and sam mu yunifoomu njagala yunifoomu yunifo njagala yunifoomu yunifo njagala yunifoomu yunifo twagala yunifoomu yunifoomu bi bebi mu yunifoomu bamami mu yunifoomu badadi mu yunifoomu njagala yunifoomu producer Elvis International. Kakati abantu bandi basabayo akapeera ka gundi ak'oluyimba luli olwasoose oba tuli bakazi ndowooza tumalirizaawo tumalirizaawo nga mbawaddemu akapeera ya oluyimba obaoinayo ekirala kyonna tunzikede akapeera kekanasembayo akambawa akapeera then tunakwasagana omulundi ogunaaba ya hello Uganda East Africa Africa / International World welcome to the heat tuli bakazi and fields and beats ya tuli bakazi titemutukwata tuli bakazi ya tuli bakazi titemutukwata tuli bakazi tuli bakazi titemutukwata tuli bakazi ab'omukwano / bw'oba oli mugezi tuyingire kilasi fena tuli balwanyi tuli bakazi titemutukwata tuli bakazi tuli bakazi titemutukwata tuli bakazi ab'omukwano olimaanyiolimaanyiolimaanyiza nyo neyanzege munayo ate kisooka nkwebaza kuba oluyimba olwo walukolera mu studio nungi producer yali mulungi nze oluyimba olwo wenaluwuliriza nensiima alhamdulillahi oluyimba era artist akoze oluyimba olusookedde eddala luyimba ze lotandikira wa enobit kitegeeza mu maaso kiki egenda kubeera ki nungi era nkwebaza nnyo era tweyanziza abalabi baffe mwenna tubasaba kimu musajja ono muwagire enyimba ze muzikole challenge ku TikTok muzilikinge oba olinayo kyobuulira abaviewazi baffe abalabi baffe nzize kyembasaba kiri ekintu kimu munjagale kuba nina ebirungi bingi byenkoze eki byembaleetedde newankubadde nti mbadde mu kaleeti naye bagamba better be late than ki never information sigenda gituulira ngenda gireetanga tugisharing tweyanziza tweyanzege ne kameramani waffe omukulu Seeka Jamali tukwebaliza nago okutukwatira kamera muganda waffe tweyanzinolulala infact tugenda kudda very soon tugenda kwogera ku projekiti endala zonna insha allah ngenda kubanga nkomawo ngamba mbalaga obukodyo obuli obwo kuba olwo oluyimba lugenda bafuukira ensonga olwo eri tuli bankinganga generation song kuba ndi abakazi bwe bali baako ku nsi kuno kitegeeza balina oddukuba mwaka kwa mwaka neyanziza nyo neyanziza.